Ekituleese wano si kizibu kutegeera. Okuva edda n'edda bwe baakubbanga enkoko ng'okukwata agibbye n'omutwala ku kitawuluzi muluka ne mumuggyawo ne mumutwala ku ggombolola. Museveni yatubba, tumulese empapula gye tubadde tuzikolera nga batuyigga era nga tebamanyi. Babba declaration of results forms ne bakuba abaana baffe ababeera nga bazikuŋŋaanya mu field ne babasiba ne bazitwala. Ne balowooza nti ekyo tekibamalidde ne bakwata pulezidenti ne bamugalira mu maka ge aleke kusayininga petition. Ne batakoma ku ekyo ne bazingako ekitebe kyaffe baggaliremu empapula n'obujulizi. Nga tebamanyi nti obumu ku bujulizi twabukweka mu bbanga mu bwengula. Ab'omulembe gwa Museveni kizibu okutegeera ki kye twakola okuwanika obujulizi mu bbanga. Ab'omulembe guno mukitegeera. Omubbi tumukutte tumulese ku ggombolola. Tumaze okumuwaabira ne semanisi zifulumye. Ekiddako okumuyigga we tunaamusanga wonna. Oba yeekwese wansi wa kitanda, oba yeekwese mu kiraalo kya Nteeze, akimanye nti tumuyigga era tugenda mufuna tumuwe empapula zino atajja kuguma mbiro. Alina okujjako wano ate mwetaaga. Museveni tumwetaaga mu kaguli ekyabeere ng'akimanyi. Mumanyi bulungi nti Museveni abadde mu bululu bwonna obwa Uganda obubaddemu obuvuyo. 1980 ab'emyaka gyange mukimanyi. Najja mu 1996, 2001, 2006, 2011, 2016 ne kano kasembyeyo okwetabamu. Nga konna ajja akoleramu effujjo n'obuvuyo. Abavubuka ab'emyaka gya Yoweri Tibuhaburwa abakola effujjo mu bululu ne battatta n'ensi n'erinnya lya Uganda bubakeeredde. Guno gwe gugenda okubeera omulundi gwe okwesimba mu kalulu ka Uganda okukakoleramu effujjo. Eno y'emu ku steps, gye gimu ku mitendera mwe tuyise okutebenkeza Uganda. Tugenda kujja ku kiddako era mumbuuzizza nti naye kati bwe munaava mu kkooti ki ekiddako? Bwe tuva mu kkooti ekiddako kujaguza. Mubadde mulina ekirala kye musuubira mbagambe ekiddako? Bagamba kkooti zino tezirina mazima kubanga zikulira yeeyo yennyini gwe mwawabidde. Ensonga eyo gyogerako ki? Tetugenda kussa byakulwanyisa wansi okutuusa nga tuwangudde olutalo nga n'engule eyambaddwa. Ffe tetuzze kumenyawo institutions za Uganda oba ebitongole, tuzze kunyweza bitongole bya Uganda, kyekituleeta mu gavumenti empya. Buli muntu mumuwe omukisa akola omulimu gwe, anaagukola obulungi ajja kwambala engule, anaagukola obubi ayina empeera ye. Abalonzi baakola ogwabwe ne bagukola bulungi, omubbi n'akwata mu kalulu. Akakiiko k'ebyokulonda bwe twakawa omukisa okukola omulimu gwako ne kagukola bubi. Tuzze mu kkooti naye ekola omulimu gwayo. Saagala kutandika kudda mu byemabega wadde ebyokuteebereza. Kkooti katugireke ekole omulimu gwayo, bw'eneemala gukola olyoke ogiramule. Saagala kulamula gwe siwadde mukisa. Waliwo abalamuzi bangi wano abateetaba mu misango egyayita. Waliwo ebintu bingi wano ebikyuse. Fe omulimu gwaffe kukuŋŋaanya bujulizi. Tulina bwe tukuŋŋaanyizza ne tubuleeta wano, obulala tubukwese mu bwengula n'obulala tukyabukuŋŋaanya. Buli alina obujulizi butuleetere. Eno ensi ebakwatako. Buli alina obujulizi bwonna obulumika eyabba obululu tutegeeze, tutuukirire, tujja kubukwata tubukuŋŋaanye tubuleete mu mbuga gye baleeta aboonoonyi. Omwonoonyi tumulina. N'ekirala atulabira ku Museveni, temumuyamba kwekweka, guno tajja kugumaza mbiro. Mututemyeko kubanga tumuyigga, tajja kwekweka, ateekwa okujja wano okwewozaako. Muwabye ku lwani era baani bwe muwawaabidde? Tuwaabye ku lwa pulezidenti waffe wa National Unity Platform era eyawangula okulonda kuno, Robert Sentamu Kyagulanyi. Tuwaabidde ababba obululu n'ababayambako mu kubba obululu. Eyabba obululu si mulala, Yoweri Tibuhaburwa, Yeseri Museveni, Kaguta, baŋŋamba mutabani wa Kaguta. Tujja muyiggayo ne bw'anaagenda ku ttaka lye yasikira erya Kaguta, tujja muyiggayo. Abamuyambako okubba obululu ke kakiiko k'ebyokulonda nako kali mu mbuga, kalinda semanisizaako. Omuntu owookusatu ge magye ne poliisi, tuwabidde Attorney General abatwala abawolereza, kubanga yawolereza ababi era abamenyi b'amateeka. Abo be basatu be tuleese mu mbuga. Lwaki musazeewo okusaba kkooti okulonda kuddibwemu okusinga okulangirira Bobi Kyagulanyi? Tukyayagala Museveni okulaba ng'akogga, twagala tumuzzeeyo. Museveni twagala tumuzzeeyo ne bw'anaaba azze kuwagirani, kubanga jjukira tusabye tebamukkiriza okuddamu okwetaba mu kalulu, naye ne gw'anaaba aleese okuwagira n'ayimirira naye katuuti, twagala akogge naye. Oba oli awo omutima gwe tunaaba tuli awo ne gukola emitima gy'abakadde abalala kye gikola okusalawo okwewummuza. Kati mubadde mulowooza ebintu ebitava mu kamwa kwayo, temubayiriza mbamanyi. Omusango bagenda tutegeeza bannaffe abakulu abakulira kkooti ddi lwe tulina okuguwuliriza, okutandika okuguwulira, era bajja kutuyita okukkaanya ku puroguramu nga bw'eneetandika. Bannamateeka kaakati tukyalina faamu za bannamateeka we tutuukidde wano nga ziweze 12. Bannamateeka abali omwo tetunnaba kubagattagatta, naye tuli mu 25. Mmanyi nti Museveni agenda kusasula looya omu kubanga yeetegekera nti ezisigaddewo okuziseevinga nga pension. Bw'anaaba ayagala era tusobola okumusondera. Emirembe gya Mukama waffe gibeere nammwe.